Oluvannyuma lw’omukago ku TDA okulemererwa okutuuka ku nzikiriziganya kw’omuntu omwana okukwatira bendera, bingi ebibadde byogerwa nga bamu bagamba nti omukago tebakyagulinamu ssuubi ate nga bala babyogera nga bwekutakyali mu nsa. Mugisha Muntu nga yakulembera ekibiina kya FDC ategeeza nti newankubadde ng'ekimu ku biruubirirwa tekyatuukibwako, si bakuva mu mukago era nga bakugenda mu maaso n'okulaba nga bagutumbula. Ekizibu kyendabye mu ggwanga, abantu abangi balowooza nti kubanga tetwavaayo ne kandidate omu nti n'olwekyo kitegeeza nti TDA yaggwa. Tetusobola okubanga tumaze emyaka esatu gye tumaze nga tuzimba enkolagana gye tuzimbye nti netusaabulukuka kubanga tetwavaayo ne kandidate omu. Wabula wakyaliwo njawukana mu ndowooza eri abaka mu kibiina kya FDC nga bamu bagamba nti balina kuwagira kanokiza besije ekibiina gwe kisimbyewo, wabula nga bamu bakalambidde nti FDC yagenda okukkiriza okwegatta ku mukago ng'emanyi bulungi ebiyinza okuddiira era nga bo balabise nga basimba mabega wa Maama Mbabazi. Abantu balinde ku mmande bwe tunaamalira okuwandisa kanokiza besije bajja kulaba nga Mbabazi buli we FDC adamuina takyali naye, naye nga tekitegeeza nti kusigala nga tumuwagira. Tujja kumukubira ngalo, nze ndi muwagizi wa Serena, nsobola okubira Chelsea ngalo ng'ekuba Man City. Yeni we mbanzanyira ku tenesi ya TDA musango ki gwe nkoze era bakatukkiriza nti baalaaya abaki ababaka oba abeesimbyemu TDA bali apo babiri kibiki tunaalaba atutwala mu maaso era tugatambule tugende forward. Beatrice Anywa omubaka omukyalo w'ekitugumu agamba ntagenda kutiitiira bwe kinatuuka okukola ekyo kyalowooza nti kye kituufu. Kano Besigye came to lead us in the reform agenda. He was in NRM. He got us in opposition because we were already discontented with the regime. So he became our leader. Now, Kano Major General Muntu is from NRM. In any case, that is the pool where we are fishing from. So if a man of us is coming from NRM, who are you to say, hey, don't come? Wabula kunjawukana eno, Mugisha Muntu ategeezezza nti bagenda kutuula ne bannakibiina okulaba nga bamatiza okusobola okuyimirira wamu n'abantu abali mu kibiina kya FDC. Tusaanidde okuva mu bino eby'okuvumangana tubiveemu, kubanga bwe tubeeramu ebyo bitunafuya, era bwe bitunafuya ate kitegeeza nti amaanyi gaffe ge twandikozesezza okulwanyisa Pulezidenti Museveni okumuggyawo gabanga gakoze ki gakendedde. Bana FDC era bavumiridde n'ebyasaliddwawo paalamenti olunaku lw'eggulo okwongeza ensimbi abaagala okuvuganya ku bubaka bwa paalamenti ze balina okusasula, nga bagamba nti kano kakodyo ka kibiina ekiri mu buyinza okulemesa abo abaagala okubavuganya. Ndowooza baagala ffe abali mu nanka mu ebibiina ebya opposition tulemererwe okukola ki okuyamba abo abanaaba nga beesimbye. Patrick Mukasa, NTV, akawungezi.